are comfortable giving the number, you can give me your number in case. So if not, that will also find up to you. So that now, you take things further. Yeah. This is a rat I found in my makeshift from Cafe Java's. Yeah, the people we feel so proud of. And then they tell me to have this worked upon, I need to get a lawyer. It is the final channel, Be in the Know. Ngorunaku urwalero, story jetuze na yo, nzibu zibu. Sitole ya masape, sitole ya bantu abakolamu oba abalowooza nti bakolamu nga baagala obulamu obulungi. Sitole ya milkshake. Waliwo akatambi akatambula. Nga kalaga, waliwo mwana muwala ekijujulu amatabuta okusinziira ku ngalo. Osobola okulabira omuntu ku ngalo n'ogamba naye n'okubanyirira. Waakiri passport eneekuviiramu eyo. Ng'alaga mbu yagenze Cafe Java's. N'anywa milkshake. Agenda okutuuka omumalamu nga agwa ku mmese siteboni eri mu kintu kya milkshake mwabadde anywa. Ekyemukisa omubi, mwana muwala ono teyatulaze feesi ye. Kuba twandibadde tusobola okulabako ne tugamba, y'ono eyanywa emmese ne tumwewala senga tuba tugenda. Naye, nze nga nabagamba final channel eriwo kuyigiriza na kuyamba ku solovinga bizibu bimu. Nina abakafulu bange bembuuziza ku bintu bya milkshake. Ekitufu sibitegeera nnyo. Nze ndaba kataapu kafuka bintu ne kanywa engeri gye sinywa nnyo mata. Pulira milkshake. Why don't I take the real milk? Why do I have to shake it first? So, omuwala yagamba yagenze n'akola order. Era nga ka video okalaba. Nga kalagira ddala nti bye bino ebintu bye basavingiramu kitegeeza ali Cafe Java's. Ekyewuunyisa, milkshake ze mulawa nfukira mu tap. Nga biyono w'omu bitap w'ebityo kitegeera coffee. We bato milkshake wamuteeka mu ki? Mu bino ebigiraasi byabo. Kati kye neebuuza, omukozi ye yakutte egiraasi kyokka ng'eba transparent. Teri nga coffee, kuba coffee kakantu kaba ka kipapula oyinza obutalaba munda. Nga mulimu akamese n'ajjuzaawo. Omuwala ye yaze n'akamese ke omanyi abawala be Kampala baba n'emmese. Busite boni. Busite boni ubeera mu nyumba ze Kampala kye kyabutumya busite boni. Ye yaze n'emmese ye. N'anywa n'amala n'agisuulamu. Olw'ensonga nze ng'omuntu analyzinga video. Ndaba emmese nga namba. Kitegeeza teyayise mu mashini ekuba juice. Ekuba milkshake ono. Kube erye bange blender linga. Okitegeera. Ate kigiraasi kiba kisaanikire. Kati engeri yokka abayindi bali wano bayinvesita nabo kibabuuseeko beewuunya emmese we yatuuse mu kintu. Ne mwana muwala naye alemeddeko. Bambi mwana muwala webo. Wanywedde mmese. Naye tufaayo. Eno mu Uganda tusula n'emmese. Tulya nazo zirya ku binyeebwa. Tetubangako na buzibu bwonna. Bali abaali obuwundo be baleeta ssennyiga omukambwe. Naye kati nze njagala. Cafe Java's egamba tekisoboka. Abantu abamu abanywera Cafe Java's bagamba tekisoboka. Nze nange ndaba n'engamba. Ebintu bino Cafe Java's enyirira gy'ebeenyiriramu. Site boni. Balemu okugula akatabo. Ye, ebigiraasi bino, babiteekawo nga byevuunise. Tebabisimba. Byevuunika kitegeeza. Bwe babaggyako ekyokuteeramu kye kiba kiri ku ngulu nga bottomu, gye bakwatako ne bavuunula bwe bati ne balyoka bayiwamu. Kati emmese yatuuseemu etya. N'etuuka okubeera nga ebeera mu milkshake. N'onywa okuva waggulu. Paka ku ntobo. Ng'emmese eri omwekalambadde. Nina gwe njogedde naye, Brenda, angambye kisobokera ddala emmese eyo okubeera nga yafiiriddemu. Olw'ensonga, nagambye emmese eno yaba bagitaddemu buteesi ng'ebadde nnamu. Teyandisambagadde awo kimilkshake ne kikuyiikira. Ne bangamba nti milkshake abannyogoga. Mubaamu bu ice, mubeera mbwe erina okuba yafreezinze omutima bwe tu! Nefuna blood clot.
emesse yafunye blood clot teyasobodde kusambagala kuba bandirabye at least nga ensambagala ekigiraso obo kinywanga nawo uli waliyo ekinyenya akaseke naye mwana mwala yanywedde paka ku ntobo neryokera bika emesse naye resambagadde sebe kalambadde kitegeeza milk shake nayo teyajiba boka ati TV soko jo inocho yagala okungamba ku milk shake mwe munywe bintu byabagagga gwe olaba kisoboka aiza nokuwa bwe yajinywedde yasise bwati mukuzike nyo nasikira mu musayi nekalirawo I don't know boka ati mufu kati nga yalowooza ku kafuleva ka milk shake naye shekani gwe mukulabako kisoboka mu kafe javazi okuwa emesse ngeri mu milk shake omanyi omukugu wange sheka ali ku nsonga ezimu twava ku nsonga za nuwagize yali asinga okutegeera ne tuzivaako kati ambulira bintu pasipoti zaalumbuye kati yade wano nze ebintu ebinsingako ku bbeeyi byesitegeera nina omukugu wange mwesiganga mundu mmenye angambye okugyako nga maama waze n'akameseko olw'ensonga waliwo abantu abayaaye bino bya order with cash oba osooka kulya kuba twanditegedde mu kafe javazi nsuubira mulimu kamera kuba ne mu KFC at least yongitegeera woyingira olaba nga mulimu kamera basooke baleete kamera etulage nga mwana mwalo naggulawo milk shake ono ateekamu emesse weetabaawo kafe javazi neeruguddemu bakiraya ndi bagenda kudduka naye ate n'omwana omusasula essente empitirivu waliwo gwe nawulire yasanga ebiyenje mu soda oba yali soda ki oba kooko oba ki mbu yafuna nzibu ssente empitirivu ebiyenje nga baabigalira mu cupa n'agamba kampuni yamuwa ssente empitirivu abamu balowooza mwana muwala ono ekizibu talaga na feesi ye naye obwala bw'obulaba nga mwana ayina okuba alikiriya ayinza oba alikiriya naye akamese ana weerawo n'ogamba kafe javazi ng'eseera n'ogula emmeseyo milk shake ebeeranga gumu kitundu n'ogula gumu kitundu ekyokunywa kyo nga weegulira akamese simanyi munyinyonyole kisoboka kuba nze nange kati binsuseeko amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okkuba ebifaananyi wamu neke Garden Grove College essomero ery'omulembe kafe javazi yeegambye ensonga zigende mu kkooti ne mwana muwala alemeddeko agamba bannaye bano abantu betuwa ekitiibwa betusasulira ssente nyingi ne bankola ekintu weekiti bagamba tosala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi just processing ya milk shake yokka ekulowoozesa nti waliwo ekinene ekigenda mmaaso waliwo ekinene ekiri mmaaso gaakana akantu wayinza okubeerawo okunoonya ensimbi okuva mu kiraaya nti ono oba wayinza ddala okubeerawo obulagajjavu okuva mu kafe javazi naye ebyo byonna kkooti yeneesalawo n'obujulizi obunaabeerawo kuba kafe javazi kifo kya bbeeyi definite ekirimu kamera woyingira ne bw'otudde akatambi basobola okukazannya era senga akatambi kababula mwana muwala agenda funa ssente empitirivu sente mpitirivu yabayise mu lockdown pulidde waliyo third phase gye batandise okusibawo abasibye ajumani ajumanyi mu Uganda mu yo district bagisibye ajumanyi ssenyiga alye mbu muyitirivu tugenze mu phase firi kati so akasente ayinza okufunira ddala akawera singa kafe javaz eremu okuleeta obujulizi engeri emmeseje yayingiddemu mu milk shake waayo naye mwe abanywa milk shake wano ku final channel mwanyinyonyola ekintu kyalumbuye munyinyonyodde ekyalwasa mbasaba nekino mukinyinyonyole kubanga obuyindi mbulaba buwunze tebukikkiriza nti mu butuufu kibaddewo kanono sikalango kalungi eri bizinensi eno kati abantu ngaffe ab'entondo tuyinzaga waliyo emmese tetugenda mu mmese tetujja kusobola mmese ezo kubanga nene mwana muwala woba waze n'akamese kalaganga kalamba
tewali ingeri jeka inza kubanga kaise mbolenda oba ebeda bolenda yikuwa milkshake zinda bachi ntuchiri yao chifuka zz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